maso mbagambi akalu kano tujja kabera mpaka nga abantu bategedde nti tulina okuba nti tugenda maso n'okumanyisa abantu nti okulonda tekukyalina mugaso nga abantu bategedde radi tulugusa muteekateeka na mutaika yo seti bakola tabasana mutano wa Karekezi lukwata senior nga batudde wamu ne lukwata junior ne bateekateeka muganda waabwe retired kano chiza Besigye kifefe ajeye kalaka se kiki ekigendererwa olwokuba twabategeeza nti kifefe state agent era yomu ku bantu abatasobola genda lukwingi kukolerayo demonstration kibere ya mbuzi ngeringire mbuzi ginayo nchitama repeat it retired kano chiza Besigye twamuzana mu Uganda twamuzana mu Kampala but tagenda nga ko wabere kungiri kutekayo demonstration kibere nga awagira mbuzi na mbuzi nga zeyirinda he never go there kubanga bakimanyi nti wali wali ekinyusi balina kutisa abaana bannambi nakubabuzaabuza yesobola kiba mu stage nga Buganda tasobola genda lukungiri kukolera demonstration never here lwaki kubanga kino ekintu kiteeketeeke kiringa ekiri mu Biblia munne nga mugamba nti akasajja tukatadde buli kkoona ebakaganya okuva tukoze tukafuna genda otandika okwekalakasolo emiwendo gy'ebintu ebirinnya y'omu ku basapulaya basapulayinga gavumenti amafuta n'emmere n'ebyokuwanyisa yekalakasaki byalinnyerero yekalakasiza olwokuba nti kyabula bamutadde mu ange muvuma egaani bamutadde mu ange bigaani ne basalo baleetono atandika okwekalakasa mu aisiketenshoni y'abantu abantu baabuuka dda sebo n'omulamuzi okusaba obukadde asatu kyadde kiteeketeeke nga Museveni yekiteeseteese ne siteeti ye twakitegedde bulungi nnyo okutwala eruzira n'abantu ba siteeti ejenti b'omugenda muyima nakyo twakitegedde kyali kipangepange missioni eri nti bano baagala kudde Robert Kyagulanyi ssentamu mbu bakomyewo omulambo bakomyewo Besigye mbu ajje ataking over ng'akozesa advantage ey'emiwendo gy'ebintu egirinnye nno Kyagulanyi gw'omuwalampa yaakamala emyaka ebiri n'ekitundu mu by'obufuzi ebituufu omusajja gw'omugamba nti ali mu opposition ng'ate batula ne bakola statement ezifaanagana ne Museveni amaze mbyobufuzi emyaka olumusi Museveni gyagaza mubyobufuzi kubanga ye political commissioner atamanyi gwaita political commissioner ye designer adesigning ebyobufuzi enali mu kwetambulira n'olwalo divide and rule blackmail Besigye yagikulembera kati njagadde okibategeeza nti kano kadde kakodyo bamutwalira ozira asobola okufuna sympathy mbu akomewo yeso nga lwaki midiya zonna Museveni yazisasula okubanga azirumba Robert Kyagulanyi ssentamu okukyaza bakadde ideyi bonna batambula ku radio ne TV mukimanye nti bwetubanga tetuli mu nomo sessions radio station ogenda okusabako program it cost a lot of money TV station ogenda okusabako program it cost a lot of money whatsoever very political whatsoever very economical whatsoever very social zonna zino kubanga zisasudwa obanga zili sponsored njera kubabuza zonna political show is more about Kyagulanyi center who sponsors those shows on TV and radio station nobody because the state pays direct to the owners or to the CEO of those media stations in Uganda those are going to get the isagala muntu asagala mu kirasi eno njera bategeza bulungi ekyo nga kiwedde ndoza mula babakulu abagenda batambula ku mitimba gano gavumba Kyagulanyi nyunda kata Kyagulanyi yasa abantu asiza abantu sincerely speaking musiji tulimu iyo kutegeza abantu nokubagula obwo Kyagulanyi ayine mundu nedda Kyagulanyi ayine komera nedda ani atta abantu iyo seri lukwata senior ne mutabani we lukwata junior mwozi kanyiroga bwe batta abantu so kati atobuuza olinala ku social media simanyi Kyagulanyi yasiza abana b'abantu munnange tannasa ku baana b'abantu Museveni kenyiri gw'omukole yasa abaana b'abantu ekirala twali katonda ayagala atulage ani yaani mu struggle no ekyo nga tukimaze